Pero bulungi siku ewala mfumya nedda wabula okugazi yennyingiza kati abalowooza nti omusolo ogw'ennusu ebibiri nti otunulira nfulumya tunula ku nnyingizayo giwa amaanyi giwa obudde ojja kuyingiza nga tetusobola kulaba nti oba ekyo kikkosa oba tekikkosa n'ekirala nti bwoba tufulumya tosobola kuyingiza ate n'ekirala nti abavubuka bangi nze mbalimu era babeera beyambisa omutimbagano ate okugenda mu kukemebwa n'olwekyo olina okwebuuza nti ebintu by'oliko singa bikuyamba singa toli mu mbeera gy'olimu kubanga buli mwana kati ayina essimu abatone nnyo abatabeera na masimu naye weewuunya nti essimu ekuyambako kugenda mu maaso oba ekuyamba okuddamabega mu nsi ezaakula edda yonna ate essimu ye office ye bizinensi n'olwekyo tutandika okutunuulira omusolo guno gututakule ku mugongo tusobole okukola ennyo ate kitumanye nti bizinensi kati zizzemu e form bizinensi zonna ze twakolanga mu mabanka kati zizzemu ssimu yo kati yandibadde alinnya emmotoka okugenda mu banka tagirinnya akolera ku ssimu eyandibadde aweereza mu banka taliiyo okugyako yasasula school fees nonekyo gavumenti bwetagendayo egyo emisolo gye giraze mu e-form tejja kusobola kukuŋŋaanya misolo kati n'olwekyo emirimu gyammwe gyadda mu ssimu muno teyandibadde ateekawo banka ennene n'abawa emirimu ng'abavubuka kati ate ye akolera wano ku ssimu tajja kuwa mulimu gwaka ssimu k'atambula nako nonekyo mutunulire omusolo ng'ekintu ekigenda mu maaso so si ekintu ekizze okuzza emabega ate nekya nti gavumenti eyongeremu amaanyi mu kweyambisa emisolo gyo okuyamba abavubuka vubuka abawerera ddala miliyoni 10.3 mu uganda naye nga abo tubagamba nti olina okunoonya omukwano oguli muziri ate miliyoni 2 oba onoonyemu abo abakusingako osobole okufuna ekyoyoyoyo ekikoppa buli lunaku lwomala nawe omuntu obe nga olina kyomukoppako nga kirungi so si kubeera na muntu ate nga akugjako bujja akwongerayo so bw'oba onoobeera muwanguzi olina okusooka lwaliro otunule emikwano gyo olabe oba balina kye bakusinza bati balina kye bakusinza bajjeewo obeererewo ojja kufuna ate abalungi bagaanye okujja olwokuba bakulaba n'abantu abakyamu.